okukubibwa emiggo kwakolebwa okubagizibwa Dr. Kizza Besigye na katibu kyayogeza abantu ebikankana olwaleero minisita avunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda era nga yatwala ekitongole kya poliisi abadde wakuwaayo ne sitatimenti oba ekiwandiiko ekijjuvu ku ebyo ebyaliwo ekitasobose. Amyuka minisita w'ensonga ez'omunda Obinga Kania abaddewo ku lwa mukama we ategeezezza nga bwatabadde mwetegefu era n'asaba bamuwe okutuwa ku lwokuna lwa ssabbiiti eno. Onsange bwe bakirungi no problem. And the members who are going to move this motion should prepare an answer and be ready to present this motion with or without a statement from the ministers. Kino nno awaludde oluvuganya gavumenti tekibasanyudde kubanga guno sikuba omulundi ogusoose ng'ensonga eno gavumenti egyesuluba bba. Paliyamenti tubadde tuzze nga tuli beetegefu okuwa sitatimenti yaffe n'okwogera ku kintu kino. Tumuvinga motion tulabe nga tugenda mu maaso ensonga eno tugituuke ku kugumba tulabe nga tukimalizaayo. Continued violation of people's liberty and rights of association and exercise of their democratic disposition. And this is something we must take on as parliament. Eranga kyetaaga okwogerebwako ne okuteesebwako tulabe gye tugenda okukoma nakyo. So ku lwokuna minister wa internal affairs yalina okuleeta report eyo. Olwaleero abadde tali ready kubanga tebakoordinatinze bulungi naye agambye ku lwokuna agenda kubeera ready. Abawudde oluvuganya baagala gavumenti eveeyo mu bujjuvu ku nsonga eno era n'abeenyigira mu kikolwa kino bakangavulwe. Ebintu bye twali twagala okwogera ku kyova olaba nga ffe twali tusaba statement ng'eri specific ku nsonga ya poliisi nga kye twagala okwogerako. Baze omuzi gw'okubi nga tebalina ansa ya kukuba abantu aba poliisi tebasobola kiddamu kubanga tebalina ansa yaakyo.